Parliament era ne ku finance committee nafuluma nga nekalakasa nga baganya okubongera omusaala nga bagambe bongeze baranka za waggulu ne tubayisa 65% okubongeza ku musaala naye ne basalawo nalabye babatemye 25% yes. Nga njagala welfare yamwe ya polisi n'amagye mubeere bulungi so n'abaana bano be mukwatiddwa obupikipiki bwabo bwa boda abumu bwa looni okay. Mubakumya so mbakabidde yeah. Mubawe bufaini butono upiki bugende nabo babeewo kakati nkwebaza yes. Eno sitore eri ku parliamenti ya byabufuzi iruachi ati kugamba nze sechi kubo simukiririza ngo omuntu era olubereberye ndoza wasoka ne munda ba nalaba mutadde wa maule gange live emuga nti nze sikukiririza mu kistolewo na yo mulamwa goli ko ngukiririza nali nze nganyo okusoko okuteeka ko mukono ngandira ifuga okiririza mu nkola ne tokiririza muntu kusanyuka yes nemuga sikukiririza munyo wali we mabega ka wa wandisa pointing wetwali mu changes yeah. Nga tugoba mwami Museveni obutadda kuchusa musemateeka n'olina ffe owaawo tewalonda naye tugenda okulanga ze mu constituency ng'ogamba Museveni abeewo kate ffenna tukimanyi nti akabiga ketulina ketugenda okwolekera yes. Mu biro bino n'ebiseera ebijja kagenda kuva ku mwami Museveni kati oba oyagala oba toyagala Uganda is supposed to crash politically oba oyagala oba toyagala we are going in political turmoil. Oba Museveni kati ne bwakere encha nawaayo mu mirembe tugenda kubanga yatematema institution zona ebitongole byonna bitaddemu abantu basaidiemu bwe babikulira banansi bonna babagobye kutaka buli omu ali frustrated era bwe nalabye bano nga baze mu parliament nasose kulaba omusajja oyo nze yanvuma mu mbozi yenga akunama yakuvuma naagamba nkunamira Buganda nkunamira Kabaka nkunamira ne Lutamaguzi gwe wosobola okulaba enankai kati nze nali gwe yakunamira nali mu New York mu biseera eyo nali mu lukiiko lwa UN General Assembly kubanze ndi memba era na wano mbadde ngendanga munanka gundi eno gyesige naye nebuuza nti ono musajja akunaki kati nagenda okulaba nga toyo musajja eraba muwadde obwa deputy RDC nengambe eno government yaffe fuse assistant yes. Nengambe fana na bweto nti bino ebivubuka ebikunama ne biragama binako eno sebo kuna manola gama binago mu bantu oteko okubanga ejo likeki kya mukumutwe oba goina choko deta ne yekivubuka ne kikunama ne kiragama binagacho wabweru ensi ne kikubira mu ngalo ngendo okulaba nga bakirese kulisi mu parliament Speaker Parliament ona aliwo Anita Among'o Magogo Nalongo ne mumu vetting ne asoka insisting akole waliwo debate yes. Timusoke mutunulire qualities ne kaliba zabo ba assistant ala DCs bebalonda yeah. Okubalita yes tukimanyi nti regime epanikinga regime kati elonda Tomu Diki Hale Kaperegebo nanti mujetu wereza zironga survive of the regime yes. Ne baleta abo Speaker na government abantu abamu bebaleete bakozesa criteria ky'okubawa yes. Ebifo bino kubanga abamu they don't deserve kati nze ng'omubaka wa parliament ng'oleeta ekisajja ekyakunama ne kiragama binagaakye ebweru nga kiyita na wali ng'okikiri alingira kakati waliwo double standards naye Joseph abamu tezikywatwa teyakirwako nnyo sekikubo kino akivaamu atya ajakivaamu nkugambye nti nze sekikubo siri muwagiziwa yes. Era namugamba nti nze waliwo ababaka ba parliament awo b'ensunsula ne ganti gwe sobola okunkulemberamu naye nyongerako galubindi era nze nali kiriya ne guni ze ezali live nti yes eno kozi gy'olimu eyokujja eyokufuna emikono yes. Tugikuwa kubanga abalonzi batugamba bwe muba temutaddeeko muba mu promotinga obuyayi n'obulyake era ffe abamu we sacrifice a lot okuteeka ke mikono egyo kakati kozi ya sekikubo gyaliko is a genuine cause yes. Era egyo twagiteekako unprecedented nga titwejjusa na kwejjusa kati bano okuvayo mu biseera bino nga bakozesa ebyobufuzi byabwe mbubajje bamulumbe gwe weegomba gweyogerera abesembabule bwe kyabadde nakirabye ekivubuka ekyakunama nga kize wali ate mmwe mujja kutuleete kutuka emyammwe ogendo nsange wali eri nkuwalule muko kubanga kye tuba tugamba sanitaire institution nati kye nkugambye nti nabo sekikuba mukolako mob justice kubanga nga mmaliriza kubanga ewabeerawo ebintu bye mmwe kisooka mwagaana abeekalakaasa buli ajja ku parliament oline bwakwengeramu aga mumukwate
Kakati bano neewunyiza ne very quick clearance gye mubawa ne beewaana mubagambe bakomawo ku Mande. Njagala mukomawo ku Mande mutusangewo okukufa abamu wali eyo. Onabayo? Ku Mande njagala kubeerawo. Njagala mukomewo ku Mande kubanga mwe mugamba nti mwagala kujja kukola fujjo mu lwaki bano bakuŋŋaanya emikono. Bagala kulaba sipiika. Wuliriza sebo. Sipiika oba mwagala kumulaba muwandiike ekiwandiiko. Muwandiike. So temubeetaagawo. Kubanga sebo wuliriza mu biro bino. Parliament eri mu lisesi. Oli desemba. Okay. Obo yagala ku sipiko mulaba mu lisesi. Nubuza gwe. Parliament twa baji pronouncing ake koze ki? Ewumude. Ate bo bajira. Kakati gwo kwatangala biyo mu njagala kulaba sipika. Tomanyi makaga sipika jegali. Tweyanziza. Kakati nolwecho sebo. Tweyanziza. Nga ngenda. Yes. Wainzo kubawa ebitali bitufu. Honorable Sekikubo byakola. Naye. Binji. Naye. Na yeno kozi jaba deko. Era gwo mubaka wa parliament atanateeka ko mkono. Please kwanga bino ebintu ebisinga you take them lightly. Mkono anonya musambu tuenza tuenze. Si musambu jikisiga dekati in fact ena. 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 Msaja jimutambuza gwanga yena. Nga waliwo nabo opposition abatanateeka ko. Kale bajja kuteeka ko. Webale nnyo. Honorable doctor. Honorable Sekikubo wati abantu bafubutuse kumuliranawo ne bajja ne baganti tetukwetaaga enyingira abantu bano gye bayingidde parliament bizibu byola abantu abavubuka bayingira parliament ne yakomuliro kitegeeza ki eri mbaka mubaka munno kubanga olwalero lwa Sekikubo enkyalulwo okirabo otya kifaananyi ki kyofuna atengo ogende wa doctor tubadde twakafuna ekikanga baku parliament naba police abamu baba gobye TV ya parliament we bajibye ngo musajje ya bye TV ya can imagine ku kamera ziri ku parliament wo kuona wa babiyo nga babye TV kati nga bakateka weteka kubo mubi ya zembo yamba deka kokoro akagorogoti nga bakateka weteka accessibility to parliament doctor yes okusokera ddala ekiri kolebwa okwata kinga omukuru Sekikubo yes. Mu ngeri gye tuli kulaba kyoyinza okukategorizing nga disruption okugezaako okukyusa abanayuganda kye balaba okukijja ku mulamwa batunule erudda naye webuuza ali emabega w'ekyo asakisidi nze anaasobola okujja endowooza y'abanayuganda ku mulamwa oguli mu ddiiro batandike okutunuulira ebiri erw'emiyaga kubanga ensonga Sekikubo gyaliko eri national in nature era yemu ku nsonga enkulu nti n'abatudde ekyankwanzi weewaawo bayinza okugamba nti bali mu midterm review bakuba tochi mu bye balikkola mu bazze basuubiza abantu naye olabira ddala nti omulamu omukulu newe babakutta amawulire newe babagamba nti mwogereeko naye temususa seconds 10 amala gasula bwa kigambo corruption notegera nti nno bali eyo balaba ngeri ki gye baziyiza corruption so ensonga eya corruption oba okulya essente y'omuyi w'omusolo nga bagirya bubi y'ensonga ekutte eddiiro saawa eno mu Uganda y'ensonga ekutte eddiiro saawa eno mu East Africa era y'ensonga ekyatwalibwa nti nnene nnyo kubanga tekwatagana na musolo toyinza kwongeza musolo n'okaluubiriza bantu ate nga mu ddakiika y'emu eyo gy'oli kwongerezaamu omusolo gye bali kulaba ng'essente ziri kukwatibwa bubi ebintu ebyo bibiri bisitula busungu kati obusungu obuli mu bantu olw'enguzi era gye bali kulaba nti ku parliament waliwo enguzi ng'endulu ezaakubibwa si gy'oyinza okuzikiza n'amazzi nga geegongooyo RDC assistant RDC azze n'abantu ab'olubatu kati abo abakkiriziddwa okujja ku parliament okwekalakaasa mu ngeri gye bali kwekalakaasaamu kati be tuwulira nti baagala kujja ng'ennaku z'omwezi 23 nabo banakkirizibwa okuyingira munda nga bano bwe bakkiriziddwa bo bwe bagaanibwa ki kye kijja okumanyisa public nga bali abangi obagaanye naye ng'abatono abazze ku lwa Sekikubo bakkiriza bakole ki bayingire so akaseera ke tulimu wagenda kubaawo scenarios nyingi ziri self defeating naye ng'ekigendererwa ekiri emabega waabo ababadde ku parliament nga basuubiza okujja ate ku Mande tekituukiriza mulamwa gwakyo era kigenda kwongera kusaatuula na kwonoona
Sechikubo bwe yaje jinja kubanga kati yatandika okutalaga anyonye emikono naye ekitufu kiri nti obusungu buli mu bantu bobungi twabulaba ku radio era na tumanyisako nti ebunyoro gye yali nga atalaga bunyoro sub-region abantu bobusungu bayina bungi obusungu buvira ddala ku muto ne bugenda ku mukuru ne buvira ddala ku oyo ali mu kyale tali masanyalaze ne butuuka mu kibuga eri oyo avuga piki oba asaabala olw'emiwendo egyongezeddwa ku bintu ebikozesebwa mu ngeri y'omusolo so abo bamanyi nti esente gavumenti zeri baka mulamu bwe bazifuna batuula ne bazigabana ye ndowooza eri mu bantu bwe busungu obuli mu bantu era banyiivu eri omubaka yenna atanateekako mukono kyekiri kuwaliriza ababaka kino kya byabufuzi ekyasekikubo oba bali ku kituufu abalonzi bayinza okuba baafunye oli nga yajo bayambako abatuusiza ensonga yaabwe nti sekikubo ali Kampala erwa emiyaga taliiyo babaka bameka mu constituencies meka abali n'abalonzi ab'olubatu abatali bangi naye nga balubatu ngaabo era nabo abayina endowooza nti omubaka tali kulabikako mu constituency naye bameka ku abo abatambudde ne bajja e Kampala lwaki abasekikubo bokka be batambula ne bajja e Kampala ate gye bava wala eriyo abalabiridde nga batuusaawo eriyo abakiriya linze ku geeti bajje batuukaawo ndikubuyira omuntu omu okuyingira mu paliyamenti omwo si kyangu era bulijjo nkyaza abantu bange nga bazze ku nsonga ndala nnyo ezitaliimu na kwekalakaasa naye ne bakukubira essimu ne bakubuuza ono omuexpectinga nogamba nti muexpectinga akusange wa nti ansange wano olwo nno ne bamukkiriza n'akola ki n'ayingira ate olwo abo abangi nga ne gwe bazze okulaba taliiyo bagaba badde bazze kulaba sipiika teyabaddeyo teyanzege akamansikira kampe wanji kembadde muwa ono honorable munange Dr. Batuwa nti president has been set naye nga 23 bwe mwakiri alinze bano kubanda baya abajjanga 23 yes. ndowoozanga n'abagenda okujja 23 bwe musetinze president nabo mugenda kubaaniriza okay. nze ndi mubaka wa paramenti bajja kulumba ffe kisetinze pesi nti buli muntu yenna alina okwemulugunya agenesi paramenti alina okukkirizibwa okay. webali yes. nnyo sunsula mwetuli mwami bamwine sekikubo bamulumbye Parliament wakulu chikolo gwanga ne bakirizibwa ne bayingira sekikubo abamulumbye abakulembeddemu ali gomba sekikubo werwe miyaga kitegeeza ki mwami ali nze ebintu bisingo bungi mbuwo budde I'm not a part-time participant okiwo budde full-time okusooka yes. aroka njagala kujjako Honorable Tamaguza agambye nti gavumenti ya Uganda ezze n'etulugunya abantu n'ebagoba ku bibanja byabwe ne ku mataka gaabwe abantu babundabunda mu nsi yaabwe njagala kusinziira ku TV eno bagiyita Sanyuka TV nkiikirira president nga komishona mu kitundu kya Kampala n'emiriraano njagala kuteeka Tamaguzi on spot atuletere bwino muntu ki government yagobye ku ttaka lye oba ku kibanja kye era n'ezinga emikono so njagala kusaba enamba yange y'essimu 0 7 7 2 4 6 5 8 President Museveni ebintu ebyasuubiza 86 n'ebyateeka mu manifesto eno n'essemateeka ya Uganda ennyingo 237 yaweereza omunnayuganda ettaka lye era n'egenda mu maaso neweereza omunnayuganda ekibanja kye kyawangaalirako ekimukwasa teyakikwasa ye amugyako ayinza okuba omulala anti kyenkugamba ssemateeka ogigase ku etteeka ly'ettaka ogigase ku etteeka ly'ettaka omunnayuganda ye nannyini ttaka ate ye nannyini kibanja amateeka gombi paramenti yabiyisa
Okay. Era ne manifesto mune yakiro. Waba omuntu yena, waba omuntu yena. No no no, that's what I'm saying. No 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 no. You see Ali, enso bimujono nerawo. Somebody cannot come here. Nakuganda government egobya abantu kumataka gabwe, ikubenje ababunda mwenda. And you just leave it pass. That's why I'm saying. That's why I'm saying. I'm an office of government. Yes. I represent the government. No chiji. No no. No chisangura. Nechirunji chono. Yes. Mubaka wa parliament. Parliament yaisa eteka lieta. Neisa semateka. If there is any group or persons evicting people, government nga yabagoba kutaka, I'm here as government. Me and him, we should team up. Yes. Even if you want us to come here. Okay. Kwangechitichisora kubao, the government here in Uganda, esora go want kutikalia. Now, that's one. Two, kugamente binte ebisingo munyimbi obudde. Nze, kastena sarawo nimbera mulai mulait. Nafuka ngukonjiru. Noli mukulembeze. Kati, tusora kuloza ntindinga mama byali. I hear you, Michale, and I fum a million about with you. Ah, Chen Koracho now. Yes. Have I never got a take to come to you? Catching a chassis to go. Skirabao, the canal. About Wanga was Z. Kwanga Sugaman to Bumunera with whatever I say. Bantu. He. Or whoever I say, Nagan Sichkuwe and Yagetakar young. It's very simple. Achireta o. Anta yalabisi sigamanti muzimu. So he or she aja kututuara atulageta kawelidi nesichiku ngeri jiakwalachi jiharinyaga. Kwanga sichiku is a public figure. So ngezaba demzade zibuzabuza. Tala bikamu constituency tumulaba Kampala. Fine. Ate olina jana. Nechibuzo chiri. Echibuzo chikuri chari. Echikuru che. Echibuzo chikuru. Kwanga you are an investigative journalist. Yes. Echibuzo chiri inti. Abanta ba yogete barwe miyaga. Two. Chitufu waru wabantu baru wimi ya baba kwe takari yao. Nubu wanga tamari baru wimi ya by the way. Even if they Bana came Uganda. Yeah, yes. Mm. As you say, waru wabantu se chukobu ya baba kwe takari yao. Katubu wanga we wole tenti ya bufuzi abaganda waga mantu guruma ya kwa chii. Ya guza. Owe gombo kule mbelo tiyo wele wimi ya ga. Three. Enso viju muko lindala. Owe gombo. Jagala kubuza. Yes. Chisacha mukama. Assistant ala DC Gomba. That's not true. Wawa. Secha Mukama is not an assistant ala DC. Kemuamua. Nkubu gaman tali. That's why I'm telling you. I'm telling you. Kati amenya mateka. Owe Gomba. Owe Gomba. Assistant Owe Gomba. Bamuita. Nungwana msaji mwere se. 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 This brown man. No, I'm telling you. Oh, you commissioner Wabara. I'm telling you. Commissioner Gomba. Serwaji. Se ani. Erinyo genda di. Before we finish, njakwanga nkwadi. Ojadi jukira. But Gomba enaba assistant ara disa. Babiri. And Sechamukama is not one of them. Tali yuko. So that's what I'm saying. Katukubo chimuwadi. Gua chimuwadi. Izimashikaredi. Gua chimuwadi. Ache ita. Gomba what they know in Gomba. That's where he's born. Azali wa Gomba. Yeje azali wa. Ye azali wa. Aba yombu baka wewe Gomba. Obonfuna. Kati chechi muje Gomba rumbo we. Katati chibuzo chibuzo anzi. Drifena. So chingeza kukula kama Ali. Yes. Nchangu nyo. Fe abakulembeze buli kiti kyonna bubanga bakwogedde ku ensonga tubyetaagana kwekangabiriza mabindi nkula we mabindi nkula musese muto n'ekyamaani nanjwege ekabe ne mukulu ne kakabala gw'otwalawo kakabala weruweru oh weruweru kakabala weruweru ne osobola okusala constituency n'ogigatta ku nakaseke okay osubira ky'okuvuga abakasujjawe kakabala mbala musiza kunamwe Kakati ekyankwanzi teri kigenda kuvaayo. This is the same Museven, same government. You cannot have the same people in the same positions and expect different results. These are the same people. Tebaki alinawo kipya kye bagamba bana Uganda. Tubadde tuli ya mukulu Museven alina byafumba fumba mbu ayagala parliament yebeero eronda president. Twali badde tusuubidde ensi nga Uganda weri kati tuli mu kabiga kw'ebyenfuna akabiga ka transition.
tuli mukabiga banansi we babunda bunda. For the first time we have so many internally displaced people. Erabwe ndabye commissioner nga yekanga bitisa. Ebali wabe bagoba. Ngo yinzo okuloza nti Musama yavudde South Africa nakoma wuko analiye kusenteze. Ninga abirabe erabi manyi. So ekyankwanzi tewali wachipia mkulu yagenze kufumba bantu be. Kulaba dibu akoma okubaka kumundi gono tuwa mgami. Tipo tugenda mkulonda. Tuba ne gundi ne plani satu. Tuba ne plani A, plani B, ne plani C. Ne kati tugenda kubangaba na Kenya. Ebitundu chinana kuchikumi mkulondo kuja tugenda bite kaku plani B. Lutamaguzi yalagide. Kulondo kuja. Kupanga kunote kugenda kuba kulonda kwa bulijjo. Tugenda mkulonda ngegwanga lionaka kabinja kabantu abatono nnyo kalieze. Bulicha bugaga chona bachitute. Tugenda mukulonda omusubuzi bamugobye musiye tamanyichi dako omulimi tamanyichi dako abali kunyanja babenja ne gula amasasi na mato gabwe no butimba bwe bajjayo kuloni byonna bigenze tugenda mukulonda nga abashirikale bali totally neglected oyinzo okuloza nti omusirikale we gwanga ze refugee staying in tents getting small monies nga tetula ba small individuals bafuna ujisamuzo of money tugenda mukulonda ngaba nansi bakoye olukokobe lw'abasajja bano teri atabalozezaako kingdom za crying watunulya kati obwakabaka bwa Buganda nga ebufaanana bonna babugabanye gabanye babusose sose abantu babamaze mu ekitiibwa abalala abali abebunyolo simanyi kiddako kuba nabo bali internally displaced abanyolo abali ettaka lyonna bali tutte ab'omwankole tetumanyi kiriyeyo nabo bali ku byabwe ebitundu byonna byonna kakati bwe batuulaba n'ekyankwanzi never ever expect it you can get anything good from Changwanzi. Wachi. Gwenga munansi. Abali banonya regime survival. How will Mr. Museveni manipulate? Kwanga kakati mulina okukimanya. Tuli mu rule of dynasty. Bano bakulieti nze oka dynasty kabwe. Erebisere bisinga bano bagira batufuma. Nga parliament temutuyamba. Yes, we have a parliament, but they have a dynasty parliament. Ebyafe byetutesa baluta maguzi je muita August House simanyo ba wachi mujito August House ne mutajita January House oba September House ne da mujito August House okay. Ebyafe byetutesa mu August House tebibalirwa ako kakati yayisa abantu be kyankwanzi yes. Ekisoka ayagala kutunula akalulu akaita mutakaita don't be surprised kubanga gena ulideko ayagala kuleta extension mukulonda nti bwabaza wano ekya parliament okumulonda nga tekiita yeah. Ayagala kuteekawo extension mbu okulonda kwongezebwewo and it is possible kubanga bano abatufuga tebakyalina nsonyi ekisooka obogera birala ate bakola birala kati wali ekyankwanzi ffe twali badde tumusuubira yes. Nti agenda kutunuulira amabanja okay. Nge tulina nge gwanga tugasasudde gatya kubanga naffe tukwatibwa ensonyi kasujja akubuuza ali akubuuza kasujja nti owaayo amabanja tugalaba mu parliament mwayisa mangi naye ngaebigakolako ku ground tetubiraba kakati n'ekirala kyetubadde tumusuubiramu especially at this time yes. Abantu bali bubi mu byenfuna abasuubuzi baba binisa emisolo n'osanga omusuubuzi ng'akaaba ndeka naye nga babasajja bagamba nti omulimu gwaffe kukukamula oba ofa ofe oba obeera obeerewo kubajjukira abasuubuzi balina nawo kye bateekateeka a very huge demonstration kakati n'ekyokubiri wali ekyankwazi kye twali badde tumusuubiramu especially mu budde buno kulowooza kukendeeza kuba minisita walabye Ruto kye yakoze Ruto baasooka tewo mbadde kyemaliriza nakyo naffe kye tubadde tumusuubira wano mu biseera nga muli mu unprecedented hard economic times yes. Kye musooka okukola nga bannabyafuzi ku reducing political expenditures thereby ngo reducing omuwendo gwaba ng'otandika okulowooza okureducing ababaka ba parliament ekyankwanzi kubanga kakati byateesa ekyankwanzi byayita ebibyeffe wano ebyaffe yabidisregarding most of the time ng'otandika okulowooza okukendeeza ku luseregende lw'abaminisita okay. Ne lakizalezi zaabwe zino zisuvuse mubagulira okutandika okulowooza okukendeeza ku constituency districts kwakati gwe nkwe ekyokulabirako ewamwe kakabala district yewamwe eruwere kiikirirwa ababaka bameka kati akewange nakaseke ka district tuli ababaka abo bana ekirungi twali badde ekinene ennyo nga tukiikirira ababaka babiri
kubanga essential services ezetagibwa abantu ba services ezetagibwa even MPs basobola ji discussing two MPs neno tunuli akatundu ali no tunuli akatundu ngana kaseke nkwade kana kaseke kuba eri mukuru mu 7 java ewabwe buli muluka yagufura constituency omuluka tuyanza na lebo obale nyo obale le Dallas anyuka TV sunsula honale presidenti ensonga jitwa sinze folk tunanga aliyo amba abali benguza agenda kufafagana nabo kama ti tebali na musemberera kiki kyo subire kyankwanzi gwengo mbaka parliament ya okusokera ddala nsubira kubanga era simanyi kyebali kola kyankwanzi tubadde tujimanyinga institution jogena ne bakuteeka mu propaganda akuchusa obwongo oyagale nnyo gavumenti osukke nawo naye bano abaliyo sirowooza nti ogwo gwe mulamwa kubanga emyaka President Museveni gy'abadde mu ntebe yekattiriza mu ntebe n'anywera nti buli kafo kabadde advertised ku mulembe guno akabaddemu n'omukono either directly or indirectly okuyita mu security nti n'anaabeera head teacher w'essomero ayina okufuna ko security clearance era omulimu ogwo bw'aba agufunye n'akitwala nti ali mu kintu era naye akwatiridde ki ekintu so abali ekyankwanzi ba permanent secretaries etteeka libatwala largely nga ba accounting officers nti bwe bavunaanyizibwa ku ssente ez'omuyi w'omusolo so nsuubira nti akkiriza nti ensi etandise omufunza ensi etandise omufunza abantu obungi bweyongedde naye abeeyongera mu obungi emirimu tebalina okukola baagala naye emirimu tebalina ne wabaawo abaagala okusoma naye nga tebali mu ssomero olw'ebbula ery'essente si nti tebaagala baagala naye olw'ebbula ery'essente so pressure egenda yeeyongera nti ne bw'aba ayagadde okwongeza omusolo okugubrodeninga kiba tekisoboka kubanga abali employed beebo ayina gudipeninga nti gw'abadde ajjako ennusu 10 ng'atandika kujjako 2 era be bayita ba tax experts mu parliament baba balese those finance bills tulaba nga bongera omusolo ku bintu bye bayongerako omwaka guli n'emyaka egiri emabega tax expert najja n'agamba nti alowoozezza nnyo kati alabye nti nno bongera omusolo ku mazzi bongera omusolo ku mwenge bongera omusolo ku mafuta ebyo byennyini bye bazze bateekako omusolo tebalowoozangako outside that so kaakati ense mufunzizza nti omusolo oguyingira si tegukyamala kati akakkanye ku banne kubanga abali ekyankwanzi yabawa emirimu egyo toyinza kuba permanent secretary nga tasose kutunuulira bulungi ne bamuwa information ate mwennyini n'ateekako omukono ogusembayo nti genda obeere ki permanent secretary ekitegeeza nti abo we babba kimuva wala nnyo okubavunaana n'okubagunjula ngabbye bebo bowulira nti bamututte egunje luzira n'owulira nti waliwo abagenzi okukyalira pulezidenti waliwo contingency egenze okukyalira pulezidenti nga bakuba enduulu eri omwana waabwe bakole ki naye ng'abagenzi abamanyi nga amaaso we gasisinkana aba abamanyi n'oli abamumanyi so ndowooza nti bw'amanyi obulungi nti tasobola kubakangavula nga babbye ndowooza kkiriza atule nabo bateese babeeko n'amazima ge boogerezaganya ku by'eggwanga babeeko n'engeri gye batuukiriza budget eno kuba budget eno yetutwala mu kalulu ye budget etutwala paka 2025 omwezi ogw'omukaaga awo akalulu kanaaba kabugumye ng'era byoyogerako nti nkoze kino ne kiri nga byebyo budget eno beekoze ki byetadde mu nkola so ye budget ennene eyeetaaga essente empitirivu nga nyingi ku ezo ziyina kwewolwa ate ng'aw'okwewola tetulabawo machazi twagiteeka ku trillion 7.2 tugenda collecting 3 kati ziri ana mwemu teriza parliament ziri ana mwemu for sure siraba institution egeda tuola sente zo kubanga IMF bwogitunuulira bwekwasaganyiza Kenya ne bwekwasaganyiza Ghana
nti bwe bayita bannawa Kenya sente balina reforms ze baba gamba nti musoke mukole kino ne kino tubawe sente omusolo mugulege paka wano tusoke tukole ki tubawe sente. So olabira ddala nti ebitongole ebiwola olwedde bitubanja tutunulidde kwongera banja ku banja. So olabira ddala ne bwe tunaagisaba esente ezenkana wano bayinza tuwaako ntono. So alina okutunuulira ngeri kijana managing eggwanga mu busente obutono obuliwo. So ndowooza nti emboozi eri ekyankwanzi lagiri eri kukwasaganya na gundi na corruption naye ate mu ngeri ey'enjawulo manyi atali ku ntebe ndoza tamanya ntebe weri weyuga obwangu obwangu obw'okugikyusa kubanga wabaawo boolaba aboogera n'obumalirivu nga balabira ddala nti teri kisobola kukola ki kukyuka naye ali ku ntebe ye mwennyini ategeera eggwanga eriyinza okutabanguka amangu naye nga egyiyinza okuva kukola ki okutabanguka era bwoba otunuulidde Uganda olabira ddala nti ensonga ezoonoona eggwanga ziri ripe nnyo mu Uganda. Toyinza kuba na baana bato nga bangi nnyo naye ng'emirimu tebalina kakati nga bo mu bulamu bwabwe batunuulidde okuwanirira abazadde. Abazadde bakuze, abazadde beetaaga obujjanjabi, omuntu bw'akulirira abana ebirwadde ebimukwata olw'okukula beetaaga obujjanjabi. Omwana atunuulira omuzadde ng'abonaabona ku kitanda ng'omuzadde yamusomesa, ne bagamba ono yali head teacher naye yasomesa abaana 15 tubalaba, n'olaba abamu nga bayiseemu abamu tebayiseemu, ne wabawo amaka amalala nga baasomesa naye nga abaana tebafunanga mirimu. Obulumi omwana oyo bwayitamu ng'alaba taata maama ali ku kitanda alajja na mu bulumi naye nga sente tayina, yeewoze n'addamu ne yeewola ku banne be yeewolako. Njaga okubuyira omwana oyo bw'avaayo okwekalakaasa batakyavaliwinga bulamu. Ndikulabira ddala nga ebiri kugenda mu maaso ekyankwanzi ntegeeze babeere balumirwe eggwanga. Bukuba kukola baveyo bakole kuba twali mu budget ne banjula nga bwe bagenda okugula ambulances bateeke mu marwaliro agenjawula ate nga kye kituufu kye kyali mu budget. Tuvuddawo tukomyewo bagikyusizza gye twayitadde ambulance sente bazijjeeyo bazitadde erudda kyokka eri abantu baabasuubiza ki ambulance. Era bwe ntunuulira budget naddala mu byobulamu ne mu byenjigiriza olabira ddala nti weewaawo ya trillioni 72 naye mu service delivery egenda kukola kitono nnyo nti owe NRM okusituka ayogerere gavumenti kyekoze bamuwa akalulu ojja kwesanga ng'akubye enjiri omanyi tubalaba ku lumbe n'abikula vaasi eno. Yesu yakola bw'ati, abayigiriza bano baakola bwe bati, n'asomesa empisa nakakkanya abantu okwagala bannaabwe n'azzamu abantu okulima nti enkuba etandise naye nga bya service devala birese ku mabbali. Kamuka bu sekendi sasatu njagala tudduke waabo Mwami Museveni mu kulonda lwaki ku bantu abalondebwa abantu baffe mu byalo beebewula nnyo mu biseera by'okulonda. Omuntu omwazza alutinze eggwanga lyo ni baba luti nga abamu tebabakkiriza mpuliddo nayogera ku by'okusoma. Kati olwaleero tulina research gwe twakolanga parliament scholarships za state house ojja osabe ku lukalala lw'abazifunako scholarship Museveni zazaagaba for the last almost 40 years za state house genda osabe olukalala ojja kutuula eri ozirikeko ogambe ti tasobola because his agenda is totally different from the will of parliament. Tuli bameka abo opposition mu parliament state house scholarship ojja kutuula ozirike no n'abatono sebo n'abatono basobola okugusa ensonga era kye twagamba Kyagulanyi ng'atandika original Kyagulanyi we yali atandika baali bamugamba nti gwe omuntu avudde mu music industry ogenda kuleeta change etya ne tugenza okulaba ku nkomerero. Everyone is panicking because of Kyagulanyi. Commissioner ekiri ekyankwanzi kati kikyo kiki eggwanga kye liba lisuubira luli ekyavaayo kyali kya mukamaawo kitegeeza mwaliyo mwenna ne mugamba nti fenna tukkiriza lwa muntu omu. Olwaleero munnayuganda asuubira ki? Mami Ali, nina okunyolwa. Onyolwa ki ati? Bw'ofuna abakulembeze, ne si bakulembeze, abantu abakulu nga boogera ku ggwanga lyabwe ne bataliyogezaako n'obuvunaanyizibwa, nze kinnuma ng'omuntu.
Ennaku gye balimu. Kubanga tulina 70% of the population baana bato. Okay, those who have been born in this government, abatala bako government sindara. Abalowooza nti embeera eriwo olwaleero bwe yali. Abato yingidde mu batiisatiisa. This is real. Government ya NRM government ya mwenda. Kitegeeza waliwo munaana ezaakola ki? Ezaasooka. Ate zino zaali zikulemberwa abantu abazaalibwa abaana abannayuganda. So, nobody can send the NRM the President Museveni the 100% perfect. Naye abazungu balina olugero that you give credit where it is due. Ezo gavumenti zitwogerako wali tosobola kubeera mu studio ng'eno sanyuka ne komishona wa gavumenti n'oyogera mufukire gw'oyagala bali bamanyi ng'ensi ebatya enkya n'olabika. I can give you an example. Wali omusajja yali memba wa parliament wa Mityana. Yes. Bamuyitanga Ssebugwawo ng'ava mu kibiina kya Democratic Party. Yasinziira mu parliament nagamba nti kirabika sente zaffe zemwanyi tizibalirwa bulungi tumanyi zizaga tuteeko akakiiko kazinoonyerezeeko n'olwaleero omukulu Ssebugwawo tatuukanga kumukozesa. Museveni yali minister wa defense mu bire so wakitebamu. Don't know your history. I'm talking of 1983. It hurts me. Member of Parliament, tamanya history ya Uganda. Abantu obawadde nyo history. Ne babiwulira. No, he's here. Babiwulira. Akugambye. Museveni yali Minister of Defense in 1983. Before. Museveni was in Ruweru. When Ssebugwawo disappeared. Kati abayekera be bamuwamba. And he has never reached in his ghost. Bawamba Ssebugwawo. So, kiba kikulu. Yes. Abana Uganda kumanya gituvudde. Nti tuwabadde walungi. Bwekiri. Tubale government ya NRM wetuuse biki ebyesobodde kuteekawo kati mwagala simpathy na biki ebigiremye ebyetanako. Yes. So if President Museveni nakole kibayita mid-term review nayita ababaka aba executive ye nagitwala Kyankwanzi nagamba njagala bwe ministry embuulire kyekola buli omu nayanja ensonga nagamba nti nzi ebira wadde bigenda mu maaso kintasobola kukanya nakyo from today omulyake. I expect every Ugandan nti mulyake from Monday up today mbadde nsoma mawulire. Yes. Kutuuka olwaleero. I think there are more than 15 people who have been arrested for embezzling ku lw'okubba esente z'emyoga esente za PDM including the one of yesterday ab'emukono. Ab'emukono. He may be and then never him. Kinza obutakusanyusa gwe bwe bawagira. That is the fact. Nti kiwenda kigenda. Bano bali wano. So akola. Banaabwe autwogerera bali luzira. Ku lwe kutebezebwa mu by'obulyake. Tuwulira mbu ezo sadaka just. So twogera ku Uganda yaffe. That's kubuzaabuza bantu. Era njogera kino. Yes. Nga ndi very sure. Nti Uganda erina amadiini ga njawulo erina ebibiina by'obufuzi bya njawulo erina abantu ba njawulo ebika bya njawulo but we have to survive in this country of ours together unity and diversity so ekiri kyankwanzi pick the eggwanga lisuubira eki the minimum good for the country ebirungi eri eggwanga okulaba nti ebitanatuukibwako ekiri kyankwanzi tibituuse ku tutya. I may, for instance, waka mkwano jange bano, bogede nsonga nyingi. Nengi nbalaga, ila mwamelita mkuzia gawente, hichi parliament chumogera kwejo, tuwaru uchine ni chivayo. Na hii, na hii semateka ya Uganda ya chirambika. Nti uluwaru, uluwe chavayo kuru. Nti kati semateka ya Uganda buvunainzi wa ya uyabuteka kubano. Aba waka. Article 79, egamba weti. Egamba weti. Subject to the provisions of this constitution, parliament shall have the power to make laws on any matter for peace, order, and for peace, order, development, and good governance of Uganda. Sharu. Bwabale bitatambula mu Uganda, birungi mu Uganda.
semateko buyinza yabutika bakuru bano beba manyi sikumanya beba tekwa sikumanya sharu parliament ya semateka ya gamba ovunanyizi ogonna buli kobaka ba parliament okutuleta amateka gasobola kulongosa ekizibu kyone kya Uganda akokubiri nekaga except as provided in this constitution no person or body other than parliament shall have the power to make laws having the force of law in Uganda except under the authority conferred by the act of parliament. Okay. Ntituwaru umuntu yena obe kitongole ekinasobola kuleta teeka we nongole seriza obe omu Uganda kinakuteeka mu mateeka okujja kwa parliament yasazeyo twatuina ko mu Uganda mbaka wa parliament alinga tamuamera tamugizinga bwa yogera tandi bino sikanya na bi parliament biyekola byarant parliament biyekola takanya nabyo ya fuluma parliament no musaro guti yakutwara bamwite mulongo ze twaula Kampala Central one zi twaula 1989 okay kati muhamed tamuguzi neba ne bubanga bara abanti parliament ina biyekola lwaki bagenda mu maso buli mwezi ne bafuna omusimbi gwa bana Uganda nga omanyi tebaine kibagenda kulongosa ye tweyanziza obale nnyo akasemba kaliwa akasemba ekegano njagala kubiriza abantu bonna nga Uganda butulimu abantu abatafaanagana yes n'endowooza za njawulo mbakubiriza nti sirwalo for instance in the government I admit ntware bitatambude bulungi bingi okiriza yes okay era kirungi to okiriza era munsi tusubira mba malaika ba malaika babera muguru ne kisingo bukuru simirundi meka jo gude wansi ke kisingo bukuru ekisingo bukuru gogwa wansi osobola kuvaawo awakubiende kamoyo ekisingo bukuru enale mu government ekulemberwa president Museveni eso bwe tegenda kyankwanzi gantu banange simateka guni manifesto hii no bitwasubiza balonzi tutusiwa chitana tuka ko tichikole chitya tubisubire ebyenfuna ngati bitambala bulungi eh abantu bafenga tibaina mirimu mi jibakola how can we help our people to empower them na wende beta bambye nyingiza okora ntu bali makaga ine nyingiza okora ntu byinjigiza bitambala bulungi okora ntu byobula mubera bulungi okulaba ndu bulumuna Uganda yena ayeta bamu munteka teka egwanga gena maso egwanga nebero bulungi government bebe kusobode kolecho admitting a mistake is not a crime, it's a sign of strength. Okay era era kumanya era mwami ali mwami ali okuma mwami ali wena balemera ka kwinzo kusula upakenja kale kakamwa kakamwa kaliwa nti ali na government ye mabiga ka ujalambise eri abantu era nalaga nti byetwogedde tebyandyogeddwa mu government yeyo ne mu government yeyo abavubuka abekiseera ekyo kuba batugamba president Museveni okujja ku ntebe yali muto nnyo mu myaka 3 banabala ba jenota file bani bali mu myaka 2 kakati abato bekiseera ekyo chi yekyalowooza nti abato bekiseera kino tebayinza kukola bali kye bakola mu mbeera ey'olwaleero nga nabo bali kuyita mu kunyigirizibwa katugamba nti obukalu biva bali kuyitamu tetujja busiga muzigo tujja bwogera nga bwe buli kyabuziza kyanjawulo mu seconds mu kiseera ekyo yes tuwaru ekyo bayita National Council Statute National Council Act egamba nti abavubuka okuva ku kyalo bajja kubeera n'enkiiko zaabwe okutuuka mu parliament he can admit abaka ba parliament batano abakiikirira abavubuka he can still admit nti tuwaru ekyo eroko government act egamba nti olukiiko lwa council tulijja kuweranga nga abavubuka tebaliiko mu kiseera ekyo twaberanga oteeka nti esente ze PDM obeze emyoga tizijja kugabibwanga nga a certain portion is not gazetted for youth tweyanziza era government negera mas negamba nti abajuza makomera amakete bali makomera government negera mas nti abana Uganda teko kubayamba abana Uganda twabintu bulumuna mwana agende musomero skilling okwanta abana bakole basobya babajuza makomera amakolero gacha abana basobya kufuna emirimu makolero galirudda wa sigo kecho ne nwabe ne kibaita presidential initiative hubs tweyanziza zikwanta bavubuka tubaruzako webale nyo balire da
dala tukurozi ntumera era tuluwe tubete ftefuga kafuka mubajuza makomera abanu twengejinga namwe we bale nyo sunsula nsonga ku nsonga mwetuli lunaku lwa mukaga likusanyuka TV feva no dala emabega ka wakonye koko kaskiringi nalaba nalaba umuchala ali mu office ya president jati adija namyale chambo gao ainabi ya gaba newe ya bigaba ateke CCA ya dayo neba kuata kane ngamba bemusikiri nze nemuba wa lwaki agabaira ba mu kibuga bokka tulifena agabire ko ne mukyalo we balenyo balire ddala kiriza mu na Uganda na watu de tula ku TV kati sawe no olabe nsonge eno nayo nsunsula kije tugendo jisunsulamu omukulembeze we gwanga lya Kenya Dr. William Ruto alabikanga ebintu tugamenti abizito yeza atandise okulaba Kenya yenja esawe eno wetuogerera no muntu eyasembye yo kubanga agenda okuva mu government ye yemtumizi wa polisi naye alabikanga kubabadde awo musala wakubabadde akulembera naye yavuddeko olunaku olwajjo omukulembeze gwanga lino yatula juzi ne banne abatono tono abo basalawo basalewo basalirewe gwanga ebirowoozo byayitamu era bwe byagguka okukakkananga agobye buli kiramu yagoba ba minister bonna n'asigaza prime minister na banja weri we yasigaza bwamaliriza n'afulumya statement eganti nze ba PS bajja kunkolera omulimo bwano betulina ngaba abawandisa benkalakalira aba ministry naganti abunze basobola okunkolera bano bagende bwe tutunulamu nga yiye cabinet yonna njagala twebuze kino kye kinayamba Kenya okudengulu obunkenke bwabaddeko yasoka nayogerako n'abavubuka katono nye mabega kawa ba generation Z oganti nzikiriza bamukaka era okukakana nga alina etteeka lya ganti ebago lya ganti sigenda disaininga nzikiriza omukulu ono nga nti ndabika mboneredde byenfuna tugenda bikwasaganya fena lumu abavubuka ne bamuteeka ku kisenge ne bamugamba fe twagala olekulire mu butale kulira abwe yagenti kabineti esoke yike oba nsigalawo omu tujja kiraba onalibo tutamaguzi kantandikire uwo kino kitegeeza kiri gwanga lya Kenya didde nguru luta ategeeza ki njagala kwebaza yes mwekwebaza abatulaba Professor Ssentamu Ddumba sebo bali tulaba namusiza konyo ne mukuru vice ya personi wabo yungwe sebuso ne kansala wabavubuke kapeka Fred ne muganda wange kanga veru chamu kasanga musanyusiza amachagalero kubera okera kusanyuka mbamanyi mukedde munimiro mbera kusanyuka tebavonga temuna basusulira nsongo sebuso musoke mulabe sanyuka lyoge mugende munimiro amina kakati Ruto balina okusomozebwa kunene nnyo era kye kimu kukiraga nti bobeera omukulembeze olina okuwuliriza ennyo abantu kikye bagamba yasooka n'akola amalala nga bamugambye reforms zino zoleeta abantu bali bubi economic financial reforms abantu bali bubi nainsistinga ngera bolaba omukulu wa wano mwami Museveni bamugamba shall use the army ebiseera bituuka abantu ne baguba ne bagamba oba otutta tutte nayo lino genda era ensonga lwaki nakugambye nti omulundi guno okwawukanako n'okulonda kwonna okuzze kubaawo Museveni alina okuba extremely very careful kati olwaleero osobola n'okutomera kapa nga munnabyabufuzi n'evaako omuliro kino kye kiseera ensi n'evaako omuliro kino kye kiseera buli munnabyabufuzi w'olina okubeera extremely very careful kuba abantu obusungu bwabwe buli at the peak ne banna Kenya badde batambula ekisooka okujja kwe mu bukulembeze kwali kwa matankane kwali straight yes yalangirirwa naye kwali mu matankane yes. Yali member wa government ewedde era obwavu obuliwo yali part of obwavu obwo kubanga yali vice yali deputy president ne beewola sente nyingi nnyo ne President Uhuru Kenyatta ngera bolaba mwami Museveni bweyewoze sente mpitirivu kanansi bamubuuza sente ozeewoze ozikola ki nga nafuwa ne bwetulai tubuuza abasajja bano
nti sente zimwe wezezo ziragawa tulira makaga mwegafu kazi banka fetu gendo basa suryo gokerenja wewole trillions zingo ziwa abantu bagureta kali ya Uganda nga sente zitadde mu makaga mu muzifude banks kati ne bana Kenya newe bahatu kawo omugati gweyongedde amafuta gali wa services tebaza atenga ife tutamula ne tugende Kenya the other day twagenda okusinkana Raila Odinga ne okusoma ebyobufuzi ebiriwo nenga tolaba be bintu bya wakiri wakiriko as much as bali no ebyobufuzi ebiri na challenge ne institutions zabwe ziri somehow working ere kirese bana Kenya kutuka ku buwanguzi yes gwa kuba institutions zabwe ziri yoga buwanguzi obo. Yes, babu tuseko kubanga ona atandise okutagala bane bamugamba why are you panicking? Ntere okulira wano abavuka bateka ka akantu kagamba mulife why are you running? Mulife why are you running? Hmm. Kati bamugamba mulife why are you panicking? Akwata kyo. Reform zinzitadde ne bamugamba ati neddo zitadde twali to akugamba kye. Kati wamala okuta reform zine bamugamba ati nedda wozitadde ne nawe twagala ogende. You are the cause. Yakubye kama sasi bakuba eba nantu batuke kisera mwe twagala kubaga mamwe abatero okwewana twalwana tuguze mamba twaba wamba wano buli kimucho natu kiwambe twawambiye ke economy twawambiye ke taka twawambiye ko kusoma twawambiye ko buli kimu ekisera kituuka omusajja abereyo mukyalonga tali nyanga kona mu kibina naye ngo bwongo bwalina na agamba we can do it and we can make it aba banabi abantu be Kenya batuke kisera ne besonywa banabi abufuzi babwe nabakamba parliament tukutadde oba oli opposition oba oli muda tukutadde nebajita nebakole ekyabo era wano kyenjagalo ko mu parliament ye Kenya waberanga yabafumu kenyengereza ngeja wano ngoli yafumu ko luzungu nebabuza niyo luzungu lono lwayogedde lunga sijawa mfunira muwa you know nebadeka naga kati yetwetaga ye services bamwambala masuti bamfuweta luzungu ba you know tubatadde ekisera kituuka abantu ne bata abasoma bakuwa time ngaka tukuja mu 7 ya java bana Uganda bawadde abantu abasoma mukisa gwabo ne baga mwagamba amini yalite yasoma yes. But during amini's time Uganda yalite fanana ngabo efanana nti obukundi busobola okujja ne bubbe gwanga liona openly obukundi ne bujja ne butta services the other day nakwati wensoyi mukwano gwange mu Israel yali yakajja ko wano nagamba njagala kulambula Uganda naye nga njirambulira mu train yes nakenda bayeri ne bamulaga kitraini gye bafuirako birangi mu bakitero kitambuza nga waliwo mupiira gwa kuleni ze nambole buli kisomba abantu nagamba is this the train you have since 1962 and you the era it's you are in parliament netugati nedda kati wano obuzibu bwe twafuna nti fe tugenza okuyingira mu byobufuzi Mwami Museveni yali yateekawo endowooza mu bantu buli waisa statement zagamba when we captured kati captured everything unlike Kenya kati bana Kenya batuuse ekiseera ne bagamba parliament tubadde tusuubire tukolera amateeka agatuyamba ekola gatunyigiriza twali tusuubira nti ne bannabyabufuzi be twasinika mu parliament bagenda kuliriza nnyo amaloboozi gaffe bawulire peini gye tulimu nti omuntu asobola okubulwa ekyemisana n'ekyeggulo bawulire peini gye tulimu nti omuntu asobola okukaaba ng'omusolo gumunyigiriza nenga alina okusurvivinga nenga omusolo gumunyigiriza ali ku kisenge abantu basalendalinze njagala kwekyokula ng'abantu basalendalinze amayumba gaabwe ne propate zaabwe mu manerenda nga boolaba wano ekiri mu Uganda yebitadde luto ku kisenge kakati luto babimubuuliramu luto babimubuuliramu yes. N'asooka aleeta olubalaato kubajjukira abeera nnyo wano alira mikwano gye wano egiri mu region egitera omuwa ku magezi musimanyi mbu abantu tolina kubawuliriza olina kukozesa mundu na kubasiriwaza kubakuumira ku handouts in Kenya handouts don't survive tosola Kenya ogaba bu handouts kwe Kenya tebalinga balonzi bawana balonzi bano osobola omuwa 15 n'akuba enduulu ng'oli minisita nti omusajja simulabangako nalebo minisita lutamaguzi ampadde 10 ezi amfugira emyaka egi emyaka egi naye nga buli mwaka afunako 10 lutya anti 10 ziba 5 emyaka etaano buli mwaka luba 10 olukumi lwe lwe lulimu amakubo olukumi lwe lwe lulimu amalwaliro olukumi lwe lwe lulimu enkulaakulana yabo n'abagagawale n'abeera satisfied yes. Bo abantu be Kenya ne bagamba yes banabyafuzi tubatadde
ba permanent secretary ba mwe tubatadde ne president tumutadde alina okugenda ne bakitandikako. In the beginning abantu bali balowooza nti tekisoboka tya a wana abantu betumanyi ababeera mu kwekalakaasa ne bamalako baba bwa Buwarabu ne bagamba nti a tugenda kusettinga president ku mulundi guno ne bakitandikako Ruto n'alowooza nti basaga agenze okulaba bamutwala ne bayingira mu parliament omuvuuka omu ow'omukyalo kyeyo ng'ekye nakaseke wafo oba oweeka kabala wamwe najjayo ne mesi ya sipiika n'agamba honorable member ku situiti ng'ali nabo honorable member tuteese eki naye kubanga agukutte omuggo mesi yagikutte agikutte n'agamba honorable member kati nze sipiika tukole eki nditulumbe Ruto Nebalumba nebakubye Ruto nebamutransferinga mu helicopter naragire teka nti deputy president we talina kozesa ku helicopter yone ya maje atambulire mu motoka ze eza bulijjo kakati bana Kenya bwe batuse ku kinyusi kyabwe nebagamba nti febye twetaaga tulina okubye gusa bye nakugambye bya musamba nanda babigusiza ekisoka reformu zi parliament ziyabadde isiza zagobeddwa n'ababaka ba parliament abaziriko nga baziteesaako babagambye tebalina kuddayo kulinnya kigere kyabwe muki mu parliament kubanga erijjukira ebibiina by'obufuzi bye bikusindika mu house ne babagaba balikoli kati tulina ababadde abalina okufuuka ba MP kuba bakuwa ekifo ky'obwa minisita Kenya obwa MP bukola ki bukuvaako kati ono yabagambye nti namwe mugenda kusigalira waawo kubanga kyennina okukola kubanga cabinet yali yagiita yabahasola the hasolaz cabinet ngono eye eyo oyo wawano yagiita yabavubi abantu ne bakuba mugole tubabuzo omanye ekigambo okuvuba kye kitegeeza munabya bufuzo okugamba nti muvubi omanye kye kitegeeza agenda kuvuba economically akuvuba politically akuvuba socially ogenda okuddene era nze sewunya bwempulira nti omuvubi yagenze n'amabati gwe kikwewunyisa buno buwanguzi nogwe ali kikwewunyisa nti omuvubi wa Museveni yagenze n'amabati cabinet y'abavubi yavubye ne ku mabati kikwewunyisa bali ba hasolinzi ati kakati na bali ne bamugamba ati sebo fete tugenda kufugibwa ba hasola abo mugende mufulume okay. Kakati we yalabye nga ali ku kisenge kwange bisera bituuka muna byafusi ngo liwe ka ku kisenge kye twagamba ne mwami Museveni yes. Nti ne wakubadde weyita wa kitalo nnyo abamu bakuglorify nga bakutendereza ebiro bigenda kutuuka ng'oli ku kisenge ogu tolaba nti okubye buli kimu okimenye kingdom zozi kubye abantu bonna obakubye bonna bonna obakubye buli kimu kyonna okituto baavuwaziza bonna buli kimu okifudde kyammwe ebiseera bigenda kutuuka ne Ruto byatuuseeko walabye Ruto ng'akaaba n'ayingira mu kyaki enjawulo ye n'ayingira mu kyaki n'agamba tikati nkolechi yagenze kwenenya nakaba nibamugamba nti ebiyo byali okubanga wakimanya yes. Nti we under people power manyi gabantu amanyi gabantu wagata nodda kumanyi gaba babaita permanent secretary abawandisa benkalakalira bewaddako nodda ne kuba hasola banno ne mukwate gwanga lya Kenya kakati bamugambe ti yes cabinet ojigobye yajigobye nawe twetaaga ogende nayo era bamulemeddeko kakati kyekugambye anti kati ekiddako alina okugenda kubanga ye muna Kenya talinga muna Uganda bw'omusanga agenda okwekalakaasa ng'ali serious n'omuwe ekindaazi ng'ata muna Uganda omusanga agenda okwekalakaasa ng'ali serious ogenda okulya nti buno obukundi Museveni yabuse nze at one time I can testify twaline President Robert Kyagulanyi nga zino gundi countrywide tours yalimu okay. Nga tugende eruwero mwami Museveni n'ayita abantu mukaaga nange naliko kuwa mukaaga be yayita abantu be bali eruwero nenga mukulu omuti sebo tuli mu struggle nga tono omukulu atuyita atwetaagisa ki but I came to know at one time nti bali banange bakola ki bagere bamusinkana muna Kenya bobo osazeewo ng'otambula nti ogenda kakabala yes nakuteeka mu trust they hardly change nga bo laba nabyafuzi abali wano bannabyafuzi abali wano abasinga they are most of them are interested in money naye oli bwakugamba nti kyetwetaaga y'enkyukakyuka era y'ensonga lwaki nkugambye nti ekintu kye Kenya kyanjawulo nnyo kubanga bannakenya bagamba nti baagala nkyukakyuka bakola ki era bagambye Ruto nti ne wakubadde gundi yaabwe eddako esembayo kubanga baatuuziza olukiiko lwabwe mu kisaawe nga bakungubagira abo Ruto baatemudde beyatemudde kubanga bamumwaganye n'okukijjukira
waliwo n'omusirikale waabwe gwe baatemula mu under mysterious circumstances yali akulira amagye gwe baatemula wano bakutemula abantu n'endongo n'evuga wali nebakubamasasiebamutaemydea nkugambe ulirize embuzi yange bwebula ulirizakyekugambefena fena tumanyi nti enyonyi zigwafena tukimanyi nti enyonyi zigwa nebo bamugambye nti yesi tukimanyi nti enyonyi zigwa naye omusajja waffe ono abadde aduumira amagye kujjukira yamuleetereza n'amusembereza nga bwolaba mu nkola y'ekiyeekero muyeekero asooka n'akusembereza kukamere wano nga naye alina agenda kati bamugamba omusajja waffe ono yafa bwe bumu ku busungu okay tweyanziza webale nnyo oli ku Sanyuka TV sunsula Dr. Munajinja Kenya Ruto yakikoze tugambe nti buwanguzi Ruto yayiye kabineeti yonna eyasembyeyo okugamba nti aa kinyinze duumira poliisi kitegeeza ki omusajja ono okuyiwa kabineeti yonna eri eggwanga lya Kenya ya Pulezidenti Ruto aligezaako okukola kyonna kyonna ekisoboka okutereeza ensi erabika saawa eno nti erimuva mu ngalo naye by'ayinza okukola ne bitereeza ensi byetaaga oyo ategeera obuzibu wennyini we buva akatabanguko akali e Kenya tekali kuva ku finance bill ensi okutabanguka erina factors ezijja ziddiriŋŋanwa olwo nno n'olyoka otuuka ku fakita yennyini ereeta obusungu obwerambika nga bwe tuli kulaba e Kenya factors ze bayita predisposing ezinyigiriza abantu zibadde Kenya abana Kenya bayitirivu nga bali mu myaka mito aba bali mu myaka emito ne wajja wabaawo universities ezenjawulo nga ziguddwawo nga ffe wano mu Uganda twali ne Makerere era baatuka okuggulawo university esooka eya Busoga University nga tewali teeka lye bayinza kweyambisa kuggulawo university era ne beeyambisa etteeka erya secondary school kubanga lyo lyaliwo erisobozesa amasomero okuggulawo ne balyoka basobola okuggulawo gundi Busoga University yeyasooka private kati zino endala zigenda okujja nga waliwo ko engeri y'ennongoosa mu mateeka erisobola okuestablishinga university so ekitegeeza nti ekifaananyi ekyali e Uganda kyekyali e Kenya beestablishinze university abaana basomye naye bamaze okusoma emirimu tebalina ovuddaawo ogenze mu by'obujjanjabi balina amalwaliro malungi era alemereddwa obujjanjabi obulungi e Uganda agenda Kenya naye amalwaliro gaabwe aga malungi abannayuganda gye baddukira n'abana Kenya bennyini tebalina ssente zibasobozesa kufuna bujjanjabi mu malwaliro ago tebaga akisesi nga gyegali gyegali naye tebasobola ga akisesi nga bonna oba n'emmotoka awaka naye ng'omulimu gwagenda nga n'amafuta agatambuza emmotoka eyo togalina n'ogipaakinga mu lujja abazzukulu abako ne bajja ne bagamba nti muzeeyi mu myaka gye yali muko so eggwanga lyabwe ligenze ne liserebera nti bannansi bangi ne batuuka n'okukaaba emmere era ng'emmere bakaabya ke kawunga nga bagamba nti emiwendo gyereeze ebyo na byonna birina engeri gye bikumaakuma mu bantu ne baba nti obusungu buyitirivu mentally omuntu ne yeekyawa omuntu eyeekyaye namutegeerera ku mwana wa myaka 13 nga single mother yabakuza single mother agenda ku mulimu emmotoka emukoona amagulu ne gamenyeka n'aba nga takyasobola kukola omwana ono omuto n'aba nga alina okuyimirizaawo amaka baali kitugumu omulimu yagufuna jjinja era musisinkana jjinja ng'ali mu mirimu gino gino egy'okuweereza afuna 15 olunaku kwajja n'aweereza eka maama alye ne banne baganda babato ku 15 okwo kwasigaza ye zaanaalya naye yayagala nnyo okusoma ng'agamba nti era ng'afuna kaaterekako asobole okusoma n'akola emirimu egyo egyalejyaleja naye agamba nti mu covid yaawo omulimu ogwo olwaggwaawo yatuuka ne yeekyawa n'ayagala afe naye nga tayagala kwetta naye ng'ayagala akole ki
afe. So ndigamba nti okunyigiriza okwo omuntu yasoma nga tayina mulimu n'otuuka n'okusanga sister we yamala okusoma emyaka 10 atudde mu nyumba naawe gwe wakava mu university otudde mu nyumba kiri ku destroyinga mentally era bangi ne balekera n'okuvaluinga obulamu nti newebeeyiwo ku street oba okuba mundu efaanana etya oba okozesa miggo gifaanana gitya tosobola kubazza mabega kubanga beekyawa kyawadda n'amuli okumpi bwagwa yasigala agenda mu maaso okiraba so bw'oba olowooza ku kukonteininga abantu bwe batyo obwongo bw'oba nabwo ng'oyogera n'abaana baabalya abambala abagenda ne bakyakala ne bakomawo obusi bwe bwongo bw'olina okuba nabwo ng'olowooleza abantu bano kubanga bo beekyawa ndozo okiraba ekyo So factors ezo za predisposing nezijja nezibamu perpetuating factors ezikwatirira ziri kati abo be bakulembeze abo opposition okiraba abasigalanga bakujjukiza naye oyagala ebigambo ne tubyogera obanga tubisizeeko akawo tubisizeeko muzigo oba tubyogere mu lulimi olufaanana lutya naye ekituufu kiri nti tusigala twogerera abantu be tukiikirira ne tusigalanga tujjukiza abali mu bukulembeze obunafu obwo Nitubagamba nti obunafu obuyina okukwatibwako. Raila kyazaakola mu Kenya yakikolanga yakava mu kalulu waka 2017 ne bateekawo BBI ne President Uhuru Building Bridges Initiative nga batemye ensonga mwenda omuli inclusivity n'ebirala bingi ngeri kije banazze eggwanga awamu yali lyetemyetemye nnyo Uhuru n'ateekawo handshake eyawa abantu essuubi nti ndowooza abakulembeze bali mu lusirika nga be tuwulira abali ekyankwanzi nti ndowooza munaabaamu ekivaamu naye bwe baatuula ne Uhuru teri kyavaamu okuggyako nti tontabaala sikutabaala towoggana tusirike eggwanga likole ki litambule naye nga abali mu ggwanga balowooza aliwo ekitambula tuvudde mu kalulu ako tuzze mu kana akaruto tukavuddemu ng'enkaayana y'amaanyi nga Raila agamba nti nzikirizaganye nti mpe kitiibwa kooti kyesazeewo naye sikkirizaganya nakyo era yawa ekitiibwa kooti kyesazeewo kubanga etteeka limu kugira okukiwa ekitiibwa kubanga eye kooti ey'enkomerero teri ndala gy'ayinza kukola ki gy'ayinza kujulira so n'agamba nti nteekamu ensala ya kooti ekitiibwa naye sikkirizaganya nayo era bw'avaayo n'atuuka mu bantu n'agatta ennaku ye wamu n'ennaku ey'abantu n'agamba nti tulina ensonga ezirina okututeeka mu kwekandagga kwe yayita maandamano kagezo perpetuating factors okunyigiriza okw'abantu okusigala ng'okukwatiridde kwanukulwe ng'okyabajjukiza anti era kibaddemu kiri ekintu yazzaakibaamu yazzaakikwatirira n'agamba nti ebbeeyi ey'akawunga erinnye ebbula ery'emirimu kati awo n'aleetamu naye ensonga ze zimunyigiriza ekya electoral commission okuba nti reconstituted nga temuli mukono gwa president eyo gye bayita IEBC n'aleetamu n'ekyokuba nti nno baddemu babale akalulu baddemu babale gundi baddemu bakyalinga akalulu yagatta ensonga ze nga nnya nga mulimu ezize ezimunyiganga omuntu ne mubaamu n'ez'ensi n'ajja ne maandamano bazze bazoogera naye engeri gye kiri kuwunzika tulina ebyokuyiga nga bibiri okusookera ddala tuli kulaba role eyaba opposition leaders mu politics ow'eggwanga nti Raila bwe yakulemberanga maandamano nga gavumenti etegeera Raila waagenda okuba era nga bategeera nti emmotoka ya Raila we mugizza eno ku mabbali mubasaasaanya nga bamanyi gravity center of gravity eya protest weekola ki weeriya bano abavubuka abazze nga tebalina political leader gavumenti ebadde confused on how to manage protest taking such a nature kubanga protest eno yefaananyako ne protest gye twaba nayo nga gundi katikkiro bamuganyo genda ekayunga 2009 aliwo ekyaliwo ekyasupi ne wabaawo n'ekyaliwo nga Bobi Wine bamukutte eruwuka ezo protest zaalimu mukulembeze baali bantu abantu bwe batandika okwekalakaasa nga temuli mukulembeze kiba kizibu so kino ekibaddewo ekya finance bill ekyo kibadde precipitating factor nti ke kantu akatono akabaawo ne kaleetera ono abadde n'obusungu bw'okwabika n'agamba nti ekimala kikola ki kimala nga bw'onoolaba mu Uganda
nti waliwo ba commissioners abali mu parliament ensi betunulire dabe manyo bulungi nti tebasaanidde kuba mu bifebyo nenge manyo bulungi nti waliwo censure motion ekola ki egenda maso so system zezo wezi failinga kayinza okuba akantu akatono bwe katyo nolabira dalanga katabudde ki katabudde gwaga nede kitegeeza nti kekavudde ko obuzibu kiragira dalanti abantu babadde nokunyigiriza kwabwe okuva emabega so mukuwunzika eranga bozobuza nti kakati ruta dabiriza atya bino byali kola binavamu omulamwa ekitufu kyennyini wali kati ali confused kubanga ekintu kizze kyononeka okumala ebbanga toyinza kiddabiriza mu wiike muba mubiri kakyali gezaako kugezaako kuzza subi mu bantu nti bye mwagala n'ebibaluma bigenda kukwatibwako buli bantu gwe balinamu essuubi kubanga kati Raila ayina abamukkiririzaamu mu nsi eyo ayagala amuzze ku boodi buli alina buli bantu gwe bakkiririzaamu gw'ojja okuyita political leader ayagala amusembeze babe n'eddoboozi eryawamu lye basobola okwogera eri abantu kuba teri kye bagenda kukola tebagenda kuteekawo mirimu mu kaseera kano akatono so baagala kuba wasuubi bagenda bafeedinga on hope. Sunsula kwetuli gwe munaffe ali era atulaba akadde kanvuga speed ya yiriri katono njakudda ewo nalewo njakudda kangende wa commissioner ekyalabiddwe Kenya Ruto kye yakoze tusobola okukeera ku makya ne tukiraba nga General Yoweri Kaguta Museveni anyize anyigiriziddwa atamiddwa olw'enguzi agoba kabineeti yonna so kiraba Yes. So bintu ojja kumpa kadde nga kuwadde bannange kanzi neera kanzirukako akadde katono kemba wadde ngambe kuwadde bannange katono nnyo sagala kasuka kwako katono nnyo yes okusoka eno nsonga njogeza ku bumanyi I'm a student of international relations and diplomatic studies specializing in security. Yes. So katenegwa mu kifo kyange kyennyini okusooka from the word go bw'olaba ebiriwo nga bwe bifaanana ekyo kikulaga nti there was intelligence failure nti ebitongole ebikuumaddembe ebibaita intelligence services tibyakola mulimu gwabyo omulimu gwa intelligence is to detect and prevent. Chigobia cabinet. He. Gena mass. To detect and prevent. Gena mass. Kubanga intelligence we umara kufuna maulize. Nera gandhi chino chichinza kubawo. Yeah. Dene kizuji TV tula. Nesara amagezi mangu. So that means there was intelligence failure. Era chovola ba. Ne security agencies to engage by responding amu. Yes. It was a lukewarm attitude. Either intelligence failure or infiltration or bias. Two, embera ya Kenya ne yanjawulo ku Uganda, for instance ku Uganda. Abana Uganda, abana Kenya, Kenya is highly urbanized. Abasingo wengi babera mu bibuga. Era bo the rat the you call it cash economy bawangalira mu kugula ekiba kozesa kyonna. Unlike Uganda which is not fully monetized. Nti abasingo wengi 75% mu Uganda basobola kubaho nga tebakute na sente. Ekitali Kenya because of the even the conditions environment. By na season name, so the condition is very hostile. Three, Ruto, ensobiji ndoza nti yakola, butamanya njiji ya wangulamu. At the presidential level, buwa wangula kalonenja ule mtu waro kumi. You cannot be sure nti guwa wangutu. So you must continue soul searching. Bring everybody on board. Mtuwalo kumi. It's very, at the presidential level. Okay. It's very minimum. Chovura wa mkama wangu. Nukujigaba, it's very, very
It's narrow. Chofara mkama wange, wede ya wangu liya kumirio nzezo. Nye kufufu tuwafa mkarubile ya beru mugu mkutuko rwale ilo. Bugenda kulaba kule mbeze, wa abu wagizeba haba date kanya na bu. Buyaka tu kilira. Mkumulitu. Aboldoro vuganya. Yes. Mm. This is responsibility. Okuranti nabali wadetiba kuwagira. Aba jaya baza uwe. Nubwa bainza nukusigara. Aba ataba tana wakuzide uwe bibanji. Aba charieri. Nubwa sigara yu na inu msigara nga mwogere genyo. Bayo noneda mwaka simbi ke gwanga. As long as they agree that nti gwanga liyawe, tiyeta agakono neka. Echo kusatu. Yensonga, jitwita panic mode. I think he has not acted as a leader. Obunkeng. I can tell you, narabye jo, kosa jo, yabada yogera, ya government chine chiriwo, chigenda kutwala Kenya 4 years backward. Ani yaga? Mwami Ruto. Nurwale last night, waro aba a guest, they were Baba Deku Nation TV, analyzing it, that it can go four, five years backward. Kwanga wadebio nabi kore wabino. Nobody's addressing how is the country going to run. Nobody rakati. Because finance bill is out, but the country must move. Atende bafunene chizibu. Their GDP debt ratio is 75% now. Katate chembi, nga mawanja gona, maturing is what? Gatu use kusasuruwa. Gakuzi. Gakuzi. Mm. They must pay the debt. Okay. So they must now continue borrowing to pay the debt. Amisho as a country. Omulabi wa sunsula njagalo ozinge zingo mwe chifana nye chitufu. Then. Chindwe chitu chilabe wanda juo. No, tichija kuti. Kulembeza nyeze katiebe, nguzi. So, President Museveni umanyi. Yes. Cannot act in a panic mode. Kira kumachabo nana abagoba. Taso wola. Kumanga chimanyi. No wanga agenda kuwa wagoba. You don't go by the wind. It is a case by case. And if you are to make a reshuffle, it must not be guided by the mob. It must be scientific and surgical. Luto teata demu science yena. No. Ya fumu debu fumus. No, what are you promising? Yes. Ngena kwa chino, ngena kwa chino. So what? Ajajajabi bikola. Kati chita luto chizu chafu na ni ayira vilanti ya samba kaji. Yalonde buwa? Ya samba kaji. Okay. Kuva Kenya buyafuna independence. Ewaite ina grupu jikule embera. It is either Kenyatta family, either Odinga family, either Moi. That cream of kati. Yagala umbe Kenya na kamisona akade okatunulira akade abanda bana batula mula akade kampa nkadika tusonywe so, ne yagala umbe umbe Mwami Ruto avenu muhasoras yes na ingira wano kati kwa ingira wano yes ayera bila ndi waruwa babade ku since 1962 today yera bidde kino akera bila okay nte aka group eno ja yingide ebade ine che bi mamide ne byina okay. Jagalo zinge zinge. Last three. Yes. The promises. Move seconds. The promises ya kola mkampeen. Evi suubizo vya suubizo. Mugere ganya ni mugenzi sewa gara. Uya gama ntaanze mfuka mea vuli umoja kudewa wakana waka vera. Kati Mwami Ruto. Ayogerele mbayara. Ntaanze mfuka president. Buliomu, embera yegenda kuchuka. Sange na kata bana bamubuza. Emyaka jiri ebiri sebo. Tuyanza tuyanze. Chichi chuseo. Embera yegenda kuyangala kuyononeka. Sibula mnansi. So, nga sibula wanae abatulaba. Yes. Ebiri Kenya, bite kwa kutuwe chukujiga. Okay. Nga Uganda, nga bakule embeze. Okay. Era, kabavera bali mu opposition, kabavera bali mu government. Tute kwa kuteka kutuku wansi. Yeah. And we must listen. Amen. I can tell you the destruction that has happened to Kenya and that is happening in Kenya. When we jawano, tiwaru muanguzi, muriatu rekola chi,
Ebibira. Tuyanza. Sono cho tuige bintu bingi. Okay. Tuwe wale. Ebibira Kenya. Obutatu ukawano. And we must listen. Particularly for the government. Tutekwa kuuliza. Okay. Sunsula kwetu ni.